we wow bagirane batusante omuyo mulondo go yagala gumulondola nange munywanyi mutayi ntuse ngobye bumale obusonzi busoba we muri buyugana ne golodo bwento gonze nje de mpyaza babaza zito cha bachaze mukunyumya ne mukuwaya ku MS Live TV kuba kusereza ligenda muga mwatu na tetu de sente kateke ne nanta gwa buomi nanta gwa malojo nge kuba ligenda mu kiyungu mwatu sembera wona wodi mubwaka senda bazana mwona mwodi mubwa maturu turu wona mwodi mutuntu wona wewe kumideko na te mumachago na kuluwa yomubu nyonyi uwa wawo usinzi dokubango ulaba ilano kusinzi dokubango ulidiza mkweba za utatade mkweba za uluembo zizi no zoya gare nyo wotyo ndi kubila kakaje bila guwa subscribinga no kubango sharinga nuku ngedo kulipostinga kumukuto kwa TikTok jetuli nyo kumukuto kwa Facebook jetuli nyo wamune wano ku YouTube balunji mwe bali kubanga muteka mu nteka teke na batugulira ka data ne musula ne muganda atugenda kuba tuwagira nteka teka zino tuba tunyumya kumbozi za fe tuba tunyumya kubya fe ezibira za batutu mufu kubera kusoma kujja yo bibade tomanyi tubi kutekeje ku meza obiwulirizo obigano bitwale natena okubanga tukume nnono za abajja fe zibaleka anti mbera za kudda kunnono embera za kubanga tutambuza ebyo ebyali ebya fe ngatufuna bakubanga tuwaba okudda munsi muwawa ngawe yali eyitibwa twawaba obuganda nsobe kubanga ate twawukana yawukana twayawulawula n'okubanga tubulangana mu mawanga yembeera yenteekateeka eno gye tuliko kale gwali eyo olina ebyomumambuko olina ebyomumaserengeta olina ebyobumasekati ga buganda byetaaga okubanga tunyumyako gwe tutuukirire na tesobole okubanga tunyumya emboozi zino tuziretera abantu mwattu abaliddawo balitunyumyako nti twaweereza obuganda olwaleero ndeese enteekateeka era ndeese emboozi masekati ga omusajja ono yali alina omukyala omusajja ono yali muvubi nga bamuyita Mwanja omuvubi ono Mwanja mwatu yalina omukyala we Nakaloze Mwanja ne Nakaloze bali abali bawangalira ku kyalo ekimu mwatu omuvubi ono omusajja ono Mwanja omukyala we Nakaloze yali alinda mu Buganda omuntu wagamba nti alinda obeera lubuto kwe kulinda mwatu jibere miezi mwenda mama jalindira okubanga asumudukuka era bubera usibe chovola bagamba nti nga asumudukuka chovola bomukazi olubuto abayita okubanga okwata bulungi nnyo ennyo ennyo ddala mwatu olunaku lumu lwakya omusajja ono obudde bwali bwa kasana perekecha mwatunga sizoni nga buli kimu ebyokulya n'ebirala mwatunga biganyi nga tebiriyo omukyala nga ebyokulima takyalima nga abeera waka n'alinda omwami kyanaateekateekera kyanaaleeta obwavu bwali buluma bano we waawo omusajja ono yalina empisa era nga yagalwa ekyalo mwattu lwakeera ku makya era ng'omuvubi yenna n'asikayo ebitimba binaasobola okuba nga abirongoosa yeteekereteekere ogenda mu nnyanja okuba ng'atega mwattu yasimbuka mu ttuntu agende ku nnyanja abeere ng'atega era mwattu olwagenda okutega wabula waba agenda mu kkubo kyabaasanga abava okulima mwattu nga bafunyeeyo ke baali bafunyeeyo akaali keeyagaza nate ke baali basobola okuba nga bazza mu luba mwattu era abayeeyongerayo bwatyo kyabasisinkana abayizi mwattu olwasisinkana abayizi nabo nga balina kye bafunyeeyo ekyenjawulo era ekisanyusa mwattu n'agamba nze ŋŋenze katonda nkulembera nange mbeeko kye nfunayo ekyenjawulo ekikyukamu ku byabannange kubanga bo balabika bayinza okuba babimazeyo n'okubimalayo wabula yagumira ku mutima gwe n'asobola okuba ng'agenda mwattu asobola okuba naye nga yeenyonyeza ekigulira magale ddiba mwattu olwagenda n'atuuka ku mwalo agenda otuuka abavubi banne abasinga abaali bannyuka nga badda waka nti baali bagenze mu kiro era nga badde eka mwattu naye kyabagamba olunaku olwali lunaabamu omukisa mwattu kyava yeebuuza oba olunaku olwali lunaabamu omukisa naye teyaggwamu maanyi kyava akwata ebitimba naye n'atega alabe nga yeefunirayo kye yeefunirayo mwattu oluvannyuma lw'essaawa era ng'ali mu lyato lye asiriikiridde nga n'enjala emuluma mwattu kyava atandika okukomolayo mpola mpola ebitimba biye mwattu byali ateze
wai wawo okusika ekitimba kyamala amaanyi nga mulimu ekyennyanja kimu ate nga akennyanja kaali katono bwe kati nga kanyirira era nga kanjawulomuuka okubyennyanja byonna bye baali bavubye mwattu ga mwesiba ne yeesooza ne yeekamwana nagamba lwakinze kubona bonna abazze okuvuba lwakinze nvuddeyo nga sirina mwattu n'atandika okwebuuza nkizeeyo oba ŋŋende nakyo wabula kyava aguma n'akiteekayo mu bucket oba mu kisero mwattu kyavazaayo ebitimba oluvannyuma lw'akaseera akaali kawera era kyava asikayo ekitimba agenda okulaba nga kikalu mwattu n'agamba onaku luganye wabula abakyali awo bavubi banna ate abalala ne bamuyitako abaali bava ku mutala omulala mwattu ng'ate bo bakalu era nga bali mu kwebuuza olwaleero ennyanja ebadde ki bagamba olwaleero ennyanja nkalu olwaleero ennyanja nkalu tetufunye yadde akookulya tugidde bwe tugiramu awo ate mwattu yagenda otunula mu kisero kye ng'alaba ate alinayo era ng'ayinza okuba ng'abasinzeeko mwattu kyava aguma n'omutima gwe n'agamba weewaawo yadde kitono tezifudde adda na lusoggo mwattu kangendera awo mwattu kyava agenda mwattu eka babula abatambula mu kkubo agenda owulira eddoboozi nga limugamba nti bambi sebo sebo eddoboozi nga seneekerevu nyamba ndeka togenda nange tontwala nzizaayo mu mazzi mwattu kyava amagamaga n'anoonya yeetegereze alabe eddoboozi livaawa teriva liddamu sebo sebo ndeka bambi tontwala nzizaayo mu mazzi mwattu kyava addamu neyeetegereza amagamba ge eno n'eri nga talaba ddoboozi we liva n'agamba kyekiŋŋamba nkizzeeyo mu mazzi mwattu bw'atyo n'atandika okumagaamaga omulundi ogw'okusatu kasita yawulira eddoboozi kyava atunula mu kisero kye yali akutte agenda okwetegereza nga ekyennyanja kyava atunula mu kisero kye yali akutte agenda okwetegereza nga ekyennyanja kye yali akutte kyekyali kifulumya eddoboozi nga kimugamba nti nzizaayo mu mazzi tontwala mwattu kyava addayo ku nnyanja ne kimugamba nti nzizaayo weyeetegereza nga kyennyanja kyava kibuuza kyennyanja gwe oyogera nakyo ne kimugamba nti ye njogera munnange nze ndi mu mbejja mu bwakabaka bw'ennyanja eyo wonkwatidde tubadde twazze mu lukiiko lw'abalangira n'abambejja era yensonga lwaki ebyennyanja ebisinga bibadde tebiriiwo nga byagenze ku sayidi kuli ku lubalama eri nga no tulikubirawo olukiiko wabula we mbadde nkyanyumirwanyumirwamu awo ne nvaamuko okuba nga nzijja neyagalemu n'okuba nga nambuula we ngwiridde mu kitimba kyono nkwata wabula wunzizaayo ngenda kukuwa kyonna kyonna ayagala singa oba osabye ojja kukola wish oba ojja kukola okusaba oba okwagala kyonna kyonna aba oyagala ojja kuba ng'okifuna mwattu kyava ekyetegereza n'agamba kituufu oyogedde naye we kiba nti kyenjagala kyo kigenda okumpeesa ekyo ngenda kuzzaayo nenze sirina kyenjagala ndi mwavu kale sirowooza nti nakyenjagala nga nze omuntu kyava akwata ekyennyanja kino n'akizzaayo mazzi mwattu kyava atambula n'adda ewaka wabula watuuka ewaka yatuka ngalo busa ngalo busa nga mukalu yalina omukyala bano abafuka mu ddebe ne livaamu amaloboozi mwattu kyava amubuuza nti ogenze okukola oba ogenze okuvuba okomedde waawo tunaalyaki mwattu kyava amunyumiza ebyali nti nakutta ekyennyanja kimu ne kiŋŋamba bulabulabula n'ebirala mwattu omukyalo no kyava akamwana kyava akamwana yalina kawanga mulungi n'amugamba gwe ovaayo otya eyo mu mazzi ng'ekyennyanja kikugambye nti saba ky'oyagala n'otakisaba oli mulalu ku bye twetaaga genda okigambe twagala amaka amalungi tuve mu bwavu naffe tufukeko abagagga mwattu musajja wattu kyava adduka agende ku nnyanja nate asisinkane ekyennyanja nga bwe kyamugamba nti woonaabanga onjagadde ojja kujja mu ssaawa weeziti onkoowoole osabe ky'oyagala nja kubaawo nja kuba nga nkikuwa mwattu olwatuuka ku nnyanja ne n'asobola okuba nga akoowoola era olwakoowoola bw'ati mwattu ekyennyanja ne kivaayo era ne kijja mwattu ekyennyanja olwajja era olwatuuka kyekiva kimubuuza nti oyagala ki koye nti mbadde njagala amaka amalungi njagala ennyumba ennungi omukyala by'ayagala kokyo nti tewali buzibu genda eka ojja kusanga mukyala wo ng'ali mu nnyumba yennungi gy'oyagala era ojja musanga ng'ali mu maka amalungi nga w'osabye ky'osabye kikuweereddwa mwattu waakyo kyava atambula mpola mpola asobole okuba ng'agenda adda eka era olwatuuka eka agenda otuuka
kanga amazima ga katonda muguru kya yasabye ngekinyinja bichachi mugamba kyali kimuweredtwa yasanga omuchala ngali munju yeye yagaza ere nunji watu abaya katuke waka wati omuchala kyaba mugamba nti egwe nonze nkwewunya tuli mu nyumba eno giraba nunji na ye nyumba etali mu ntebe nyumba etali mu byabugaga nyumba etali mu byakwewunde nyumba etali mu byeyagaza ebera nyumba ki dayo ogambe ekyennyanja ekyo nte nyumba ojimpa deneteli mu byamu temuli byamu nju temuli byamasanyu mwatu naye bwacho kyavaddayo wacho musajja watu natuka ku nyanja ere ekyennyanja kino yakisangawo nakigamba nti njagala enyumba yange eberemu ebintu ebira mu jumbe byeyagaze omuli ebitanda sideboard nebirala nebintu ebifumba wamu nebyo ebyokukozesa mu maka nga bya ku mulembe mwatu ekyennyanja kimugamba byosabye byonna bikuweereddwa gende waka mukyala wojja musanga enju gyali mu ngeri mu buli kye mwagala mwatu olwadde eka omukyala n'agamba nti kale buli kimuntu kifunye naye nze sina byakwewunza sina ngoye ze wangulira ze nkadde tuli bagaga mugaga kyabane nyumba weti nga ndi mu bintu ebyegira yala byakwewunda mwatu joelo n'ebirala omuli dayamandi oba zaabu mwatu byonna mbyetaaga bwati omusajja ono kyava atambula ku lunaku wala naddayo ku nyanja guno mulundi no gwa kusatu ng'agenda okubanga asaba mwatu olwaddayo okusaba ekyennyanja era nekimuwa byayagala era agenda otuukibako omukyala nga bina abifunye mwatu omulundi ogwokuna mwatu omulundi ogwokuna nagwo gwatuuka omukyala yabagamba omusajja nti ennyumba tugirabye tulina ebyobugagga bingi nnyo naye tetulina bakuumi mwatu naddayo n'asaba abakuumi era n'abafuna omulundi omulala omukyala n'amugamba ogwokutaano nti ennyumba ye abakuumi babatuwadde naye abakuumi batuwadde si balungi banafu balinga abatalya batuwa abakuumi abalungi era naddayo n'asaba omulundi ogw'omukaaga babawa abakuumi mwatu nkugira ku mulundi ogw'omusanvu we wali firimu omukyala yalaba byonna ng'abifunye agenda okwetegereza nga be bagagga ku kyalo agenda okwetegereza nga kye baagala bakirina balina amagana abalina abakuumi ayambala n'atonnya mmooli nanekanekana ennyumba enekaneka n'amatuli bona nga lubiri lulamba mwatu kyava agamba omusajja nti ennyumba yiino kyava agamba omusajja nti ennyumba yiino kakati kikye twagala genda ogambe ekyennyanja ekyo ekyennyanja genda okigambye nti ngekitwiri nti fe abasinga obugagga ku kyalo twagala ofuuke kabaka nze nfuuke n'abakyala nti nfuuke n'abakyala igwe ofuuke kabaka ekyennyanja nga mbu kye baba bagenda basabye jjukira ekyennyanja kino kimbejja mu bwakabaka obwo omukyalo n'agamba nti nga we tusabye kimu nekituwa fe abagagga abasinga okuba abagagga ku kyalo genda omugambe oyo atufuule nze nga nzemu n'abakyala nga gwe kabaka genda bwatyo musajja wattu nga talina nakyakukola talina nakyakuddamu wabula nga tayagala kunyiza mukyala kuba yali amwagala nnyo kyava asimbuka n'addayo ku nnyanja nate n'akikowola n'akigamba ye kituufu bukyomu okibadde omukyala agambye tufuke nze nfuke kabaka nfuula yafuke n'abakyala ekyennyanja kino kyanyiiga ekyennyanja kyanyiiga kyekiva kimwetegereza nikimugamba gwe sebo mwanja sebo n'obwami bwo n'obusajja bwo atasobola kubanga bwesalirawo oli musajja kiggwe oli musajja mpale enywera miguwa twateesa ne ngamba ngenda kukuwa buli kimu naye nkuwadde buli kyoyagala naye banda lya mmere temusiima gwe ne mukyalawo temusiima nkuwadde buli kimu otuse ne mu kiseera ekyokulaba kitange mukamwa otuse ne mu kiseera ekyokulaba baffe mukamwa otuse ne mu kiseera ekyokwegaana kabaka weyagala kulya mu nsi y'olukwe kyenkana ogidde mu okwagala ofuuka kabaka nga tolina kuba oba olidde mu nsi y'olukwe gwe ne mukyalawo abatasiima amazima ga katonda mu ggulu byonna byembadde mbawadde bigenda kubanga bibavaako ddayeeka osisinkane mukyalawo mu nnyumba gye mwalimu era mu mbeera gye mwalimu ey'obwavu togenda nakuddamu kufuna mukisa nga guno kubanga ne wonajja nga ku nnyanja okuvuba yalabi ya mungu tolina kyojja kubanga okwasayo ojja kuviirangamu awo buggo era ojja kuddirangayoawo ngenze ate tolibaako wonsanga bwati omusajja bwatu n'akuuta amavi ng'ekyokukola n'ekyokuzzaako mane ya mye
Kabati nati nampola mpola agendo tuke waka agendo kutuka nga matiji wana gilareke wakana haba kumibyo na uswish nga lufumo mwatu nga bigenze ilanga tuwalichidi wamchari ya musanga tu dekatebe nga kasisi laka waka kadeke bali muke kari we waka habari haba fusa waka gabo kuchado mwatu nga bavu na teda nga bazari mbeda zawe chakuiga chito tuje muno omuchara olobuta sima olobuta gumikizo okuba no mulugu benoko yagaliza matu ya fejizo omwami we batone badde yo mubwavu embere yali ekyuse we wa usinga bagumira we bali osanga embera yali egina kuba nunji kino namo ekiri mu abasajja omusajja watonde bwanga gwe mufuze era gwe mukulembeze gwa ino kubanga otegeera buli kintu era ino kubanga oyimira ku magulugo omusajja ono olobuta sobola kubanga ayimira ku maguluge ebyaddirira wabiraba mwatu nanga we na koma nenzira omwaffe nanga wena labira mumpanga ku byokulya nendira mumpanga ku byokunywa nenywa anyabanyumize emboze nungi bweziti mumumanyinze nzijja wa wamma mwena abawabula na mwena abasomesa mwebale kubanga mukikola nteka teka zezo awangale masomoji ondabiranga dalaba fe.